Inga tonnaba kujja Bulaaya gw'omwana ow'obuwala oba ow'obulenzi, sooka omanye obulamu bwo buyimiridde butya. Nga tonnasalawo okukwata paasipooti yo, kulinnya nnyonyi kujja Bulaaya, kunoonya mulimu kukola, sooka omanye obulamu bwo buyimiridde butya mu mbeera y'obulamu health wise. Biki ebisobola okulemesa okukola, ebisobola okulemesa okubeera eno e Bulaaya nga weeyagala oba ng'oli mu mbeera ey'obulijjo. Amanya yenze Shila Adita, eno ye page yaffe y'abankuba kyeyo, nga tonnaba kubanga followinga, yiga ekigambo follow. Wabula nga tonnaba kubanga otucheekengako ku YouTube channel yaffe, link ebeera waawo gwa gyetaaze kwata mu link. Tuyina waka omulungi, waka akwatagana ku bulamu bw'abankuba kyeyo, waka ali mu counseling, ebirwadde ebyenjawulo n'otya bw'oyina okubyejjanjaba. Jangu obeere nga otucheekingako. Gw'omwana w'obuwala oba omwana w'obuwala bulenzi nga tetunnabatuuka ku nsonga yonna, vidiyo eno gyesheyalinge etuuke ku mikwano gyo abo abeegomba okujjokola e Bulaaya, etuuke ku abo abali mu prosesi ekola paasipooti, prosesi eri mu kola paperwork ng'ayagala kujja kola Bulaaya. Wabula nga naawe eyajjedda eyaakajja, vidiyo eno ogyetaaga nnyo. Baganda bange, nga tonnaba kukwata paasipooti y'okujja Bulaaya kukola, sooka omanye obulamu bwo buyimiridde butya. Sooka omanye embeera zo ez'obuntu ziri zitya. Sooka omanye ebirwadde ebikuluma ebyenjawulo ebirabibwako n'ebitalabibwako, osooke obikoleko nga tonnaba kujja Bulaaya. Omwaka ogujise nga gumu emabega, nabaterayo akatambi ka muganda waffe omwana ow'obuwala mukama we gwe yakwata ng'asera mu nnyumba ye, akatambi ako mwakalaba. Ye prosesi yemu. Baganda bange, ng'omanyi nti nno ova mu famire eyina ebintuntu, ng'omanyi oyina ebintu ebitali bya bulijjo ebikutambulirako, ebikusumbuwa, endwadde ezitali za bulijjo, endwadde ezitali nnyangu za kuvumula, tokwata paasipooti kujja. Totawaana kukwata paasipooti kujja Bulaaya. Jjukira nti eno ensi gy'ojja mu ssinyi yo. Abantu tebajja kutegeera ki exactly ekikuluma, naddala bano abantu betukolera. Nga tonnaba kusalawo okugamba nti kojje, sooka obeere nga ofuna engeri gye wojjako ebintu ebyo ebikyamu, spirits ezo enkyamu. Immwe abava mu famire ezisamira, bino musamira. Muyina empewo z'ekika, okimanyi zikwata zikusumbuwa. Oyina ebirwadde by'okugwa ensimbu. Oyina emizezeze egitali gya bulijjo, muganda wange tokwata paasipooti kujja. Tukimanyi nti nammwe mwagala okubeera mu bulamu obulungi, mwagala obukyusako kuba muli bantu ng'omuntu omulala. Naye oyina ekintu ekyenjawulo ekiri mu bulamu bwo ekikutambulirako. Oyina ekintu ekyenjawulo ekikusumbuwa, kyeweetaaga okubanga ojja mu kkubo lyo ogw'okubeera obulungi. Tolowooza nti nno ekintu ekyo kibadde kikutawanye Uganda, bw'onootuuka e Bulaaya kigenda kuvaawo, nedda muganda wange. Ng'omanyi nti nno oyina ensimbu, sooka ojjanjabe ensimbu eyo nga tonnaba kujja. Waliwo abantu abakola ku ebyo ebintu. Bamasheikhs gye bali, bapastors gye bali, n'abasawo abaganda gye bali abasobola okuvumula ebintu ng'ebyo. Ng'okimanyi olimu omuze ogusera okunta ekiro, oli muli wa nnyama, mulya emirambo ewammwe, musigula abafu. Bw'olaba omuntu ng'akuyitako n'omulaba ebbina n'ogamba eryo ndiryaddi, n'omulaba ebbeere n'ogamba eryo ndiryaddi, n'omulaba olususu n'ogamba olwo lw'oyagala okuluma, ng'olimu ekintu ekikusika okulya, olimu ekintu ekikutambala n'owulya ng'oyagala kulya muntu. Muganda wange, tosooka kujja Bulaaya ebintu ng'ebyo nga tobikozeeko. Mwabayina empewo z'ekika ezibasumbuwa nga zikujja mu nnyumba ya mukamaawo n'otambula Saudi Arabia yonna, ne zikujja mu nnyumba ya mukamaawo n'otambula Dubai yonna, n'otandika okwogera ebigambo eby'enjawulo, n'otandika okubanga osamirira mu nnyumba ya mukamaawo olw'okubanga ebintu ebyo bikukutte, muganda wange, tojja nga tokoze ku mpewo zo ez'ekika. Tojja nga tomaze kukolera mpewo z'ewammwe kijjulo. Tojja nga tomaze kusaba ba family members bo nti nno ojja Bulaaya kukola. Abasinga lwaki mutuuke n'ebintu ebyo byonna nebivaayo, lwa nsonga mwagenda okuva ewaka nga totaddeewo kukkaanya na family yo,
totaddewo kukkaanya n'abantu balina buvunaanyizibwa ku bulamu bwo. Ky'ova olaba mutuuka eno ebintu ebyo ne bitandika okubasumbuwa. Basobola okukwata empewo ezo n'ojja n'okola n'oddayo ng'oli bulungi. Basobola okukwata ekitambo ekyo n'ekitakukwatira mu nnyumba ya Mukama wongo n'omuganda waffe. Tulina muganda waffe agamba ayina empewo zitandise okumusumbuwa. Empewo z'ekika zimusumbuwa era nga zimujja mu nnyumba ya Mukama we ne zimutambuza. Olumu asula ne kukubo, olumu asula ebweru wa geti ya asaba ku magezi. Ebintu nga bino baganda baffe tuvayo ne tubyogera ng'ebyokusaaga, ne tuvaayo ne tubiteeka ku mpewo nga okusaaga, abasinga ne museka. Ebintu webiti munnange bidi serious. Tuina baganda baffe abali mu mbeera bweti. Ng'omuganda wange ali mu inbox yange olunaku olwaleero, empewo zimusumbuwa kyokka n'okukola ayagala. Agamba akola atya? Bakamabe bamututteko mu ddwaliro nga balowooza ali mutabufu wa mutwe. Naye ye agamba ekintu bwe kiti akimanyi kuba kiba kyaliko nga kimusumbuwa ng'akyali Uganda. Essaawa zino asaba magezi. Agamba akola atya? Tayagala kudda Uganda, ayagala kusigala ku mulimu kyokka ate afunye ekintu ekimusumbuwa. Asaba ku magezi. Amanya yenze Shila Adita eno ye pedia finger. Tonaba kukoda chintu chona soko berenga ofollowinga wabulate nga ne YouTube channel tubeda yonyuja ngo berenga otwegatako imbagalanyi.